Era kano ko nina okukatereka baaba. Bamukute ng'ali ku Nkwata ku kkubo ne nkwata ku kinyeenya. Kwata. Guno gwe muzindaalo ogukyasinze okusika bbaaka. Musajja yagala omumanya mu dduniya. Kati nsonyiwa badde nsazeemu ekkubo tugende eri Uganda. Naddala okulinnya linnya wano. Munatusonyiwamuko. Bagala just kwogeramuko naawe. Maybe nakulaba ku mwana ndaba. Amanyi abaana zina ne tubasanga bafu. Ebyenvu ndibagyeko. Tekirina. Tukwasizza abazadde oba jjajja w'omwana ono. Omwana nga bwe mulaba, embeera gy'alimu si nnungi era ali mu kufuna bujjanjabi. Naye si bwe tuti bwe twamusanze, era waliwo enjawulo y'amaanyi. Abamufunye gye bamugye baga yabadde mu mbeera mbi nnyo nnyo, ndowooza ng'amaze n'akabanga nga talya. So twebaza abasawo abasobodde okukola kyonna ekisoboka nti ali bulungi essaawa zino. Era tumukwasizza bazadde be mu butongole. Mwebale. Mu mbeera eyo, advice ki gyewaliwadde abazadde, naddala mu nkuuma y'abaana? Bino bitusobola otubeerako ffenna abazadde, naye tulina okumanya nti abaana bwe tuba tuli nabo, kusigala nga twogerezeganya nabo. Abaana bano obalaba, oyinza olowooza bato, naye nabo baba bakola ki, bategeera. Mubalabule akabi akali mu kutambula n'abantu be batamanyi, be tuyita ba stranger, akabi akali mu kutambula obudde obw'ekiro. Omwana bw'aba agenze okuzannya, abeeko obudde bwe balina okuba nti akomyewo, era bw'okizuula nti tannadda, awo bw'otandika okutandika omunoonya wonna waali. So tusseeyo omutima ffenna ng'abazadde, naye nga embeera eno tetaliza. N'ewaka bayinza omumusikayo gy'omukuumidde. Ffenna tulina kubeera bulindaala. Ekikulu ennyo, kuloopa mangu nnyo ku poliisi bw'oba ofunye obujulizi bwonna nti waliwo akukubidde nti akubanja, akusaba ssente, waliwo ofunye amawulire nti omwana abbiddwa, awambiddwa, yanguwa mangu okuloopa mu babyokwerinda tusobole okutandikirawo okunoonyereza. Olina kyosuubira? Kale, omwana yatubulako. Amannya gange nze Elizabeth Kabeeyogerere. Omwana ye Jemima Malayika. Tubeera Matugga, Lwadda B. Omwana yatubulako ku Sande, ennaku z'omwezi nga 8, essaawa zaalinga wakati w'ettaano awo n'omukaaga. Omwana n'abula. Nze nali ŋŋenze ku kyaki okusaba, omwana ng'asigadde ne maama wa waka. Ŋŋenda okudda nga ŋŋamba nti omwana amubuzeeko, tamulaba. Ne mubuuza omwana abadde alazeewa, n'agamba abadde mu banneiba wali ng'azannya, ate era abeerawo nnyo mu banneiba, mu bwana obulala bwonna awo ku muliraano ng'azannya nabwo. Awo ne tutandika okweyongera okunoonya omwana, ne tunoonya, ne tukwata ekkubo ne Reverand, omwami wange yaliwo, buli omu n'abaako gy'akwata, omulala n'akwata eno, ne tunoonya ekyalo kyonna nga tugenda tubuuza. Omwana n'atubula. Saawa ziba ziwera mwenda kitundu awo nga zigenda mu 10, nga tusobeddwa. Ne ŋŋamba omwana, maama w'omwana, ne mugamba, "Genda ku poliisi olipootinge nti omwana atubuzeeko." Omwana n'agenda ku poliisi. Ku poliisi ne bamugamba nti, "Ah, essaawa zikyali ntono, omwana ateekwa okuba ng'ali omwo mu banne oba ng'alina munne gwe yagoberedde nga tamanyi kudda waka. Mugende mweyongere okunoonya, muteeke ne ku kizindaalo mulange." Omwana n'akomawo n'atutegeeza. Naffe twayanguwa mangu ne tukola ebirango ne tutwala ku bizindaalo ebituliraanye nga Kiryagonja ne Matugga, ne tutwalayo ebirango okulanga omwana. Kaakati ne batuwa amagezi LC, ne tugenda ne ku LC. LC naye tugamba nti mulange ne ku kizindaalo ekitambula mu kyalo, kubanga LC erina omuzindaalo ogwo ogutambula ne gugenda nga gwogera mu kyalo, omuntu ng'agukutte nga yeetooloola. Ekyo nakyo ne tukikola. Ow'amawulire n'alanga ku kyalo kyonna, n'atambula ekyalo kyonna okuva nga ssaawa 12 paka ssaawa 2 ez'ekiro nga yeetooloola mu kyalo, agenda alanga omwana. N'akomawo ku ssaawa 2 n'agamba, "Temunnaba kufunayo mawulire gonna, kubanga neetoolodde ekyalo kyonna." Ne tumugamba, "Tetunnafuna mawulire gonna." N'agamba nti, "Kale, enkya tujja kuddamu tutandikire awo, twongere okulanga." Era bwe bwakeera ku makya, bambi n'addamu n'ayisaamu era ekizindaalo n'alanga. Kaakati engeri poliisi gye yali etugambye nti bwe bunaakya ku makya ng'omwana tannaba kulabika, mukomeewo mulipootinge. Kati omwana ne tumugamba, "Ddayo era ku poliisi okole ki, olipootinge nti omwana twasuze tetumulabye." N'addayo n'alipootinga, ne bamuwa gundi referral, n'akomawo waka. Ne tubeera awo. Olunaku lwali lwa Mande. Kati essaawa ziba ziwera nga zigenda mu 5 awo. Ne wabaawo omuntu atandika okukuba ku ssimu yange ng'akuba ajjako, akuba ajjako. Ne ŋŋamba ye ono akuba ku ssimu ng'akubira ku WhatsApp. Ne ŋŋamba ono akuba ng'ajjako essimu ani? Nange ne nfuba okwagala mmukubire, naye bwe nkuba nga takwata, bwe nkuba nga takwata. Kati ziba ziweze essaawa awo nga 5 n'ankubira n'aŋŋamba, mukyala Reverend, ko nze wangi ssebo, oli otya? Ko nze gyendi, gwe oli otya? Reverend waali? Nkubako ku ssimu ye teriiko. Ne mugamba ye essimu ya Reverend nga tevaako. N'agamba ye naye ng'aliwa? Ne mugamba waali. N'aŋŋamba ye kale. Ne mugamba naye gwani ssebo, nga sinnakutegeera, nga sikutegedde. N'aŋŋamba oyagala kummanya? Ko nze njagala kutegeera kubanga sinnakutegeera. N'aggyako essimu. Ne tubeera awo ne twebuuza obaani obaani. Kati ziba zigenda kwera ssaawa nga 6, n'addamu n'akuba. N'aŋŋamba mukyala Reverend, ko nze wangi ssebo. Nakugambye Reverend aliridda wa? Ne mugamba Reverend waali wano e Matugga gye tubeera. N'agamba ne mugamba naye nze siriiwo kati ntambuddemu anti tuli mu kunoonya mwana ng'ate bwe tusaba. N'agamba ye nga njagala Reverend, ko nze obadde omugamba ki? Naye ye gwani? N'agamba oyagala kuntegeera, ko nze ssebo kubanga sinnaba kukutegeera gwayogera nange. N'agamba kati kankubuulire kino, ko nze ssebo omwana nze mmulina. Ne nsanyuka nga ndowooza yakoze eki, yamulonze. Ne nsanyuka nnyo, ne neebaza, ne neejaga, ne mugamba taata weebale nnyo munnange, nga tweyanzizza, nga munnange otukoze bulungi, tubadde tweraliikirira omwana ng'atubuzeeko. N'agamba naye wooli nga mpulira nga awaleekaana. Nze anti nkugambye ntambula tambula. N'agamba tereero dda awataleekaana, njagala twogere. Nze kale nga nsemberako nga wali. Nga ŋŋamba ogambye Reverend taliiwo, ko nze siri naye, kati siri naye. N'agamba ye mbadde njagala kwogera nga waali. Ne mugamba taliiwo siri naye, naye obadde ogamba ki munnange ng'otukoze bulungi okutulondera omwana, ng'otukoze bulungi. N'agamba naye nina akasente ke njagalayo. Ko nze ssente mmeka ssebo? Nga ndowooza agenda kwogera essente ezo yalondedde omwana atugambe mu munoni. Ne mugamba ssente mmeka ssebo? N'agamba nti kyenvadde nkugamba njagala kwogera nga Reverend waali. Ne mugamba kati siri naye. N'agamba ky'otegeeza toddeyo? Ne mugamba ŋŋenda kuddayo naye kati taliiwo. Kati mbuulira ssente z'oyagala mukubire. N'aŋŋamba omwana ali Kawanda. Ne mugamba kati mbuulira ssente z'oyagala mukubire tunoneyo omwana. N'agamba ssente z'oyagala okumanya, ko nze ssebo njagala obukadde 2. Ne ŋŋamba woowe nnyabo, era bwe ntyo, ko nze taata mwana wange, era bwe ntyo kuba nawulira nga eddoboozi lya kivuuka. Ne mugamba mwana wange obukadde 2 sibulabanga nako era sibukwatangako, tunaabuggyawa? N'agamba nkugambye njagala 2,000,000. Ne mugamba ompita mukyala Reverend, oyinza okulowooza nti oba tukyali mu saaviisi, naye ffe twawummula tuli bakadde. Omwami wange kasookedde tuwummula, tugenda na myaka 2 n'abiri galabika gaweze. Kati tetulina ssente, tetulina mulimu gwe tukola, ssente tunaaziggyawo ezo z'otusaba. Nze nkugambye njagala obukadde 2. Nga ŋŋamba omwana oyagala mmulabako, ko nze omwana mulabe mukulageko ku video call, ko nze ssebo njagala mmulabako. N'agamba ye kale mpaamu eddakiika 2. Ne ŋŋamba kale, n'aggyako essimu. Ne ntayiminga zaali ziwera eddakiika nga 25, ne nkubako ku ssimu ye. N'atakwata, ne wayitawo eddakiika nga 3 n'akuba. N'aŋŋamba kiki? Kiki mukyala Reverend? Ko nze ati waŋŋambye nti ogenda kundaga omwana ku video call. N'aŋŋamba naye ng'oyagala omulaba. Ko nze ssebo njagala mmulaba. N'aŋŋamba kati mpaamu eddakiika 5. Ne ŋŋamba kale ssebo, n'aggyako essimu. Kaakati awo teyaddamu kkuba. Ne nnindirira nti anaakuba, ne nkubako mu ddakiika 5 nga takwata. Okutuusa ku ssaawa awo zaali zigenda nga mu 11 nga ziri mu 10, ne nkuba. Ne mbeera nga nkuba ne ngiremerako, ne ngiremerako. Kaakati n'amala n'anzigyako n'akaki. Ko nze nti munnange waŋŋambye ogenda kundaga ku mwana. N'agamba oyagala mmulaba? Kye kale kati teekako vidiyo. N'aŋŋamba kale kankukubire. ku video call n'akuba. Kati ŋŋenda okukwata, buli lwe nkwata ŋŋenda okukwata video call nga kuliko ekintu ekijjako. Ne mugamba nakukola emirundi ebiri, ne mugamba munnange nkubuulire, nze ndaba binnemye era bwe ntyo. N'agamba kale kankikuweereze ku WhatsApp. N'ampeereza ekifaananyi ky'omwana ono ku WhatsApp. Ansindikira ekifaananyi nga ŋŋamba ah kankikuteere ku WhatsApp oba vidiyo ye egaanye. Nga ŋŋenda okulaba ng'akiweerezza nga nkikebera ng'omwana ddala bwe yali ayambadde ku Ssande nga bw'ali, ng'engoye ze yalimu nga bw'ali. Kaakati ne njagala nziremu mmukubire mugambe nti ekifaananyi nkirabye, yagaana okukwata ne nkuba n'agaana. Kati awo Reverand yaliwo omwami wange n'aŋŋamba naye omanyi nti tugende ku poliisi ne ku LC tutwale ebintu bino, nga tusitukiramu nga tusooka ku LC nga tubategeeza byonna nga bw'abadde abyogera n'ekifaananyi nga tukibalaga eky'omwana nti omwana y'ono, nga abeeru sibaga nti kaakati katugende, nga bamala okuwandiika bye baawandiika nga tugenda ku poliisi, nga ne ku poliisi tubategeeza nga nabo bawandiika nga baŋŋamba kola statement, nga nayo statement nga ngikola, nga oyo ofiisa ow'amatugga nga ŋŋamba kati ŋŋenda kuwa omusirikale mugende naye omwana waazannyira ku miriraano n'abo abantu abakulu ku muliraano bakole statement, nabo batukolereyo ka statement. Ng'atuwa omusirikale nga tugenda naye ewaka nga tumutwala omwana waazannyira, we yali azannyira awo mu banne obwana buto, nga tusookera awo kumpi ow'omukyala ng'agamba munange omwana mukwano gwe nnyo, taata we amututte kusala nviiri taliiwo. Ng'omwami mukyala akola statement nga alaga ng'omwana bwe yali amulaba awo ng'azannya ne banne tamanyi bwe yabulawo. Nga tugenda n'awalala nga nawe akolayo statement nga omusirikale addayo. Olwo lwali lunaku lwa Mmande. Kati nga tuddayo eka nga tulindirira nga tulindira poliisi ky'eneekola. Kati ssaawa awo nga 3 aba poliisi ne bankubira, era oyo omukyala ofiisa n'akuba ŋŋende ku poliisi. Waliwo abantu abaagala okujja nga bava Kawempe, abasirikale nga baagala okunsisinkana. Nga nnyanguwa mangu nga ŋŋenda ku poliisi, ng'omukyala ŋŋamba tuula awo eriyo ttiimu eva e Kawempe egenda kusisinkana. Nga mbeerawo awo nga n'oyo ow'e Kawempe agenda okujja nga nkubirako nga ŋŋamba nzija naye nina bye nkwasaganya, ko nze kale ssebo. Nembeerawo nembeerawo obudde ne bugenda, ndowooza ng'alina emirimu mingi, essaawa ne ziba nga zigenda nga 9 awo. N'ankubira n'aŋŋamba okyaliwo ku poliisi? Ne mugamba wendi ssebo. N'agamba abinkutte kati ggwe jangu. Ne nninnya mangu awo ka bbooda ne ŋŋenda e Kawempe. Era bwe natuuka e Kawempe n'ambuuza naye omwana yabula atya, byatandika bitya, era ne munnyonnyola nga kati bwe mba nnyonnyola. N'aŋŋamba kale tubikwasaganya okuva ku makya tuli ku keesi yo, tetunnaba kubaako kirala kye tukola, tuli ku musango gwa mwana oyo kubanga naffe omwana atukutteko nnyo, atuluma. N'agamba kale tuyinza okuddamu ne tusisinkana enkya. Ko nze kale nga nzirayo ewaka, nga ekiro ofiisa nga nkubira oyo omukyala w'e Matugga nga ŋŋamba wayogedde ki n'omusirikale gwe yakuyise. Ne mugamba bye yaŋŋambye era nga bwe yambuuzizza. N'agamba ye kale, n'agamba kaakati nti keera nnyo tugende era e Kawempe twongere okwogera naki ne baafande abo. N'aŋŋamba ssaawa 1:20 obe ng'otuuse wa ku poliisi. Ne nnyanguwa, kuba yankubira ssaawa nga 12:45 nga bukya. Nenkeera ne nnyanguwa lwe lunaku olwali olwokusatu ne ŋŋenda ku poliisi. Kaakati olunaku olw'eggulo, olunaku olw'eggulo ku lunaku ekiro ekyakeesa olwokutaano, omusajja yankubira nga mukambwe nnyo nnyo, n'ampa condition n'aŋŋamba nkubuulira bino ng'era nzizaamu emirundi n'emirundi. Nnyabo owulira nkugamba kino. N'aŋŋamba bw'oba ojja okunona omwana, kubanga waliwo era poliisi baŋŋamba nti kaakati oba ayagala ssente mugambe nti ŋŋenda kwewola mu manerenda ssente njazireeta, kuba yali aŋŋambye njagala ssente naye toziteeka ku mobile money, nzaagala mu ngalo. Kaakati ne baŋŋamba kale mugambe nti ŋŋenda kwewola mu bamanirenda. Kati nga mugambye olwo mukubidde, bw'omukubira ng'ajjako yakkubira. N'aŋŋamba munnange nti ŋŋenda kwewola enkya, waliwo omuntu aŋŋambye tugende twewole ssente, naye oli bwe gye tugenze mu bamanirenda baŋŋambye nina okuwaayo omusingo, nanye okuwaayo kyensingayo basobole okumpa ssente, naye enkya nja kuddayo. N'aŋŋamba oba oleeta ssente enkya Lwokutaano ye ssalessale. Owulira nnyabo? Konze mpulira ssebo. Owulira? Konze mpulira. Nanzizaamu emirundi 3. N'aŋŋamba enkya ssaawa emu bw'ewera ey'akawungeezi nga tonnaba kuleeta ssente, nga essimu yange nga ngiggyako ejja kubeera off, togenda kuddamu kumpuliza, nange sigenda kuddamu kukuwuliza, ebiddirira gw'omanyi. Kati ebyo tiba tibikyankwatako. Konze ssebo anti ngambye ŋŋenda kwewola. N'agamba bw'oba oleeta ssente jangu wekka omu bw'oti, togeza n'oleeta omuntu omulala. Ffe tuli bangi nnyo, oyinza okulowooza nti tuli batono, naye tuli bangi. Nkwagala ojje wekka wekka bw'oti. Kwe kumugamba nti ate munnange bwe waba munda nga neetaaga okugira ku ka bbooda, nkugambye saagala bbooda. Kale bbooda gireete, nnyinza okukugamba nti nkwetaaga onsange e Katalemwa. Kati ka bbooda kalinnye, otuuka ku main e Katalemwa, bbooda gite, oddemu onkubire nti ntuuse e Katalemwa, oŋŋambe nkusangawa, nze nja kukubuulira, tambula bw'oti bw'oti ontuukeko. Namugamba kaakati munnaye nina omwami wange, nsobola okujja n'omwami wange anti bwe tubadde n'omuzzukulu, oba nzije n'omwami wange. N'agamba kirungi eky'omwami wo, naye nkusaba omuleke ewaka, nkugambye jangu wekka, sikwagala na muntu yenna yenna yenna, nkwagala wekka wekka bw'oti. Ate ssente ezo bw'oba ozireeta gula akaveera ka green mw'oba oziteeka. Nkugambye ntya? Konze oŋŋambye akaveera ka green. Gula akaveera ka green mw'oba osabika ssente ezo, oba osoose ziteeka mu bipapula, oba otadde mu kaveera ka black, naye kungulu teeka mu ka green. Owulidde nnyabo? Konze mpulidde. Owulidde? Konze mpulidde. N'agamba ekirala, essimu eyange tetrackingibwa. Oba okola otya, oba okola otya, essimu yange tebagitrackinga. Ompulira nnyabo? Konze nkuwulira ssebo. Essimu eyange tewali mulongooti gugisika, nti oba waliwo omulongooti ogunaasika essimu yange, teguliiyo. Owulira nnyabo? Konze mpulira ssebo. Essimu eyange tekubira ku kkoolo, nti ononkubira ne bw'okola otya ne bw'ogizirikirako tosobola kunfuna. Konze ssebo. Essimu eyange teteekebwako data, eri awo eringa enfu naye nga nze ngikozesa. Nga mbitegeeza ofiisa ekiro ekyo nga ngamba tujja kuyiiya. Kaakati olwo nentya nnyo, natya nnyo ne ndwalamu, enkya jjo nakeera mu ddwaliro. Kaakati mba ndi mmaliriza okuva mu ddwaliro, ofiisa n'ankubira n'aŋŋamba mami oliridda wa? Ne mugamba nakedde mu ddwaliro. N'agamba bwedda nkuba essimu yo teriiko. Ne mugamba nange essimu yange saategedde ekyankalanye, simanyi kiri kyankalanyizza, naye nzija. N'aŋŋamba yanguwako. Kaakati ne nnyanguwa ne ntuuka ku poliisi. Omukyala n'ampita ne nsanga nga waliwo nensanga waliwo omukyala afuluma nga bamutwala, n'aŋŋamba tuula awo. Kaakati omukyala n'aŋŋamba okimanyi, omanyi Swahibu? Swahibu omumanyi? Ne mmugamba Swahibu mumanyi, Swahibu waliwo Swahibu ansaayira oluggya. N'aŋŋamba oyo y'alina omwana we. Konze wangi? N'agamba oyo y'alina omwana we. Kaakati n'aŋŋamba balina gwe banonye ajja kujja, ojja nga bajja nga baleeta abakyala babiri baawo ku kyalo kumpi n'ewaffe. Abakyala nga bajja nga bamugamba omukyala nti kati ogenda kukola ki? Kukuba essimu. Nasanze omu baamwogezza dda nga siriiwo. Kati omukyala ng'akuba essimu ng'agamba wuuno gw'obadde oyagala mulabye. Kati ng'amuwa essimu ng'ono omukyala omulala ayogera ng'amugamba lwaki obwedda kukubira essimu nga teriiko. Namugamba munnange yaweddeko omuliro, akasimu kaweddeko omuliro, amasannyalaze tetulina ku kyalo. N'agamba ye kaakati njagala amatooke ga 5000. Koono sirina matooke, nga naye abapoliisi bwe bamuwa ekyokuddamu, sirina matooke olwaleero saasuubudde, tewaliiwo matooke ge nninawo. N'agamba kati nkoze ntya? Naye ng'eddoboozi ndiwulira lye ly'oyo omuvubuka ansaayira. N'agamba kati nkoze ntya? N'amugamba ha simanyi naye oba ndowooza mufumbe muceere. N'agamba ye muceere nti Kati n'amugamba, n'amuddamu oli oyo omubbi w'omwana n'amugamba ku mudaala olinako ki? Ko ye Ninako obutungulu bwokka. Nze ne bandeka ne baŋŋamba nsooke nkubire omuvubuka oyo, ne mukubira nga takwata. Kati poliisi nze yandese ku kifo ku poliisi, bo ne bagenda. Abagenze saabaddeko ne baŋŋamba beera awo, bandese awo bo ne bagenda. Nze ne ntuula awo kubanga okuva awo baba bakomyewo essaawa zaabadde nga mu 11. Kati mba ntudde awo omukyala n'aŋŋamba, ofiisa omu n'ajja n'aŋŋamba omwana alabise, wuuyo bamuleese mu mmotoka. Ne ŋŋamba, ne nsituka nga olwo nga mpulira sikitegeera, ne ŋŋamba era bwe ntyo kubanga nadde simanyi kigenda mu maaso. Neebaza, neebaza ne ssekwebaza yenna, neebaza poliisi, okusooka poliisi y'e Matugga, OC w'e Matugga omukyala oyo Peeshe akoze omulimu munene okuva lwe twatandika, mwebaza nnyo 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 ne baafande abalala kubanga bavudde mu bitundu eby'enjawulo, bayinza okuba nga tebabadde b'e Matugga bokka, Kawempe n'awalala, kubanga bataddeyo omuwendo munene nnyo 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 ennaku ezo zonna nga bafuba nga banoonya omuzzukulu wange. Era mbeebaza nnyo nti kubanga baasobodde okunoonya omuzzukulu ne bamuzuula ne bamundeetera nga mulamu. Erinnya ogambye ani? Eryange Elizabeth Kabeeyogerere. Elizabeth Kabeeyogerere. Baby ye Jemima Malayika. Omwami y'ani? Ye Reverand Simeon Kabeeyogerere. Reverand Simeon Kabeeyogerere. Yes, sir. Kati Kye njagala amateeka gakole. Abantu abo bwe bakwatibwa bababonerereze ddala ddala okulaba nti tumalawo obumenyi bw'amateeka obufaanagana bwe butyo. Nebaza Katonda. Nze Eron Luswata, nange ndi mukyala wa Reverand Godfrey Luswata. Naffe twawummula Reverand Kabeeyogerere baliraanwa baffe. Okusooka nebaza Katonda olw'ekigambo kino kyonna, ng'ebigambo byonna bwe mubiwulidde, eno ebadde kibadde kya magero. Naye nkubiriza nze bambi, okusooka twebaza nnyo aba poliisi banga baafuddeyo munnaffe nga bwe yaripootinga ne basobola okutandikirawo okunoonya omwana era ne bamufuna. Tubeebaza nnyo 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 olw'okufaayo. Naye bambi nze nkubiriza gavumenti abantu bano ebawe ekibonerezo ekibasaanidde n'abalala balabireko baleme okuddamu okukola ekikolwa ekifaanana bwe kiti, kubanga nga bwe bulabye omwana, omwana yabadde yatidde nnyo n'okwogera, kati tasobola kwogera, akkiriza bukkiriza, awuuna buwuunyi. Naye twegayirira Katonda ne gavumenti yaffe efeeyo okutuwa obwenkanya olw'omwana ono n'abalala balabireko. Bwe banaalaba ekyo osanga bajja kutya okuddamu okukola ekyo, kubanga obumenyi bw'amateeka bweyongera bweyongezi mu maaso. Naye tusuubira nga munnaffe owa poliisi bw'atusuubizza nti bajja kwongera nabo okufaayo okutuwa obwenkanya olw'omwana ono, kubanga bajjajja baayise mu kigambo kizibu nnyo ne maama w'omwana. Tumaze akabanga okuva ennaku z'omwezi 8 nga tunoonya omwana. Omwana ono wa myaka 3 era nga kigambibwa nti maama we yamuleka awaka, era omwana n'agenda okuba nti nazannya ne banne mu kitundu mwe babeera, naye omwana ono teyakola ki, teyaddamu kulabika. Kigambibwa nti ku ssaawa nga 12 ez'akawungeezi maama we, brother jjajjaawe ya ku WhatsApp yafuna WhatsApp message ng'etegeeza nti omwana wali ffe tumuyina era twagala 4 million okuma tuno tumubaddiza nga mulamu. Bajja wano ku poliisi e Matugga ne baggulawo omusango era ne tutandika okunoonyereza ku musango guno. Kyaddaaki poliisi yamaze n'ekwata abantu 2 olunaku olwajjo, era kuno kwe kuli omwami Ntege Shakibu ne Serwanja Godfrey. Olwabadde okubakwata bwe tukwayazizza amaka ga Ntege Shakibu ne tusangamu omwana ono, naye embeera gye yabaddemu teyabadde nnungi. Amaka ge gasangibwa mu Kayirira village, mu kyalo ky'e Kayirira, Buwambo ward, mu Gombe division mu Wakiso, era omwana ono gye twamusanze. So essaawa zino abakwate bali wano ku poliisi e Matugga. Omwana embeera gy'alimu si nnungi, kigambibwa nti abadde tebamuwa mmere nga talya, era enjala ebadde eddako okuba nti nno emutta. Essaawa zino ali mu ddwaliro afuna bujjanjabi. Naye twagala otuusa obubaka eri abazadde okufaayo ennyo abaana baabwe nga bwe batambula, wa bwe bazannyira n'ebirala, ate n'okudduukirira ddala mangu ku poliisi okututegeeza wabeerawo embeera yonna ey'obweraliikirivu, oba omwana abuze, oba waliwo abakukansa ssente, tusobole okuba nti no tunoonyereza ku nsonga ezo. Bazadde b'omwana ndako baguddwako emisango egy'okuwamba omwana n'ekigendererwa ekya ssente, era bagenda kuba nti batwalibwa mu mbuga z'amateeka okunoonyereza kunaaba kuwedde, oba oli awo ku lunaku olwa Mmande, ku misango egyo gye mbategeezezza. Obulagajjavu, ffenna abazadde ebiseera ebisinga tubeera n'obulagajjavu, kuba abamu ku ffe tukyalowooza tukyali mu biseera biri ebyedda abaana bwe babakkirizanga okutaayaaya ne bakomawo nga bwe baagala. Ensangi zino omwana bw'ataayaaya tobeera sure nti omwana ajja kukola ki kudda awaka, so tulina okubeera abeegendereza. Ebiseera bye twali bye twakuliramu nga ffe si bye bimu nga bye tulimu kati. Oli bw'amanya nti famire erina kasente, asobola okukozesa akakisa ako n'awamba omwana n'ekigendererwa eky'okumuggyako ssente. Oba oli awo ekyo kyetandibadde na kizibu ennyo ekyokuba nti omwana bamwetaagamu ssente, wabula abamu batera obbawamba n'ekigendererwa ekyokubasaddaaka. So ffenna tulina okubeera abeegendereza, naddala abazadde, okulaba nti nno abaana tubakugira wa bwe bazannyira, ne bwe baba bazannya tubeerako ebigambo bye tubayigiriza nti olaba omuntu gw'otategeera tokkiriza, omuntu bw'akutwala nga tomumanyi kuba enduulu, n'okutambula ne bannaabwe.